Kubasaasira, kubakubagiza na kuleetayo ku buyambi obutono bwe tusobola obaleetera mu mbeera efaanana bwe. Twebaza abazze batudduukirirako n'okutukwatizaako mu buyambi mu ngeri yonna ey'enjawulo kubanga be batusobosezza okubeera nga tutuuka ku kino. Kuba abantu bano singa tebafunye buyambi bwe bafuna bandibadde bakyali wano. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.